n'egyaleseeyo. Ku ddwaliro e Kiruddu, abaana 10 ku 12 abaakoseddwa nabbambula w'omuliro ogwakutte ekisulo ky'abayizi abalenzi ku ssomero lya Kasaana Junior Primary School e Masaka gye baddusiddwa eggulo nga biwala ttaka. Embeera ya bunkenke. Abaana abataano betusanze mu kasenge k'abayi, embeera yaabwe enzibu okunnyonnyola nga buli omu ku kitanda waali aboyaana lulwe. Abasawo nga beetala okutaasa obulamu. Bazadde b'abaana bano bo byabasobedde dda, anti banoonya buli ekisoboka okutaasa obulamu bw'abato abali mu bulumi obutagambika. Abaana be twasoose okufuna baabadde 9, omulala yazze luvannyuma ko ssaawa nga 7 ogw'emisana. Abaana bano baatuukidde bonna bonna mu mbeera mbi, ng'abasinga baayidde munda nga omuliro gwabookyeza munda gye basiza. Ku baana bataano bano yaakubye ku matu ng'abalala bakyetaaga essaala. Abamu ku betonna tebaayidde nnyo, naye obuzibu bwe basinze okufuna bwa kukosebwa munda muli kye twandiise eyawe mu luzungu, nti tebasobola kussa ku lwabwe bakaluubirirwa, era y'ensonga esinze okubatutwaza abamu mu ICU. Akulira eddwaliro lino Dr. Charles Kabugo atutegeezezza nti okuva lwe baleese abaana bano, 5 ku bo bafudde, olwo ne bawera 7 bw'ogattako ababiri abafiiridde mu kisulo. Twafunye abaana 10, ababiri ku bo ekyennaku nti bafudde nga tebanana kutuuka mu ddwaliro, naye twabareceivinze naye nga bagenze okutuuka nga bafudde. Ttiimu yaffe yabaddewo ku ground okuba nti ekola. Nze navudde mu ddwaliro ttiimu yakoze paka kumpisanga 8:00 ogw'ekiro nga tugezaako abaana bano okulaba nti badde engulu. Ekyennaku nti we njogerera kati kwabo abasobodde okutuuka nga balamu, 3 ku bo babadde bakoseddwa nnyo. Abafiiridde e Kiruddu kuliko Walugembe Hirale, Tumwesigye Arnold, Muganga Martin, Sendagire Jordan ne Cosmos Austin. Abasatu ababadde obubi Kiruddu we balemereddwa ne basindika emulago awali obujjanjabi obusingako. Bwe tuba tubala severity y'omuliro, tugibaliramu percentage y'omubiri gwe oguyidde. Omutumbala nti bw'aba asuusiza 45% y'omubiri gwe nga guyidde, obeera bubi ddala. Bano abaana be twafunye baali batuuka mu percentage ya 9. We are now transferring 3 to intensive care unit at Women's Hospital, and 1 will be taken up by Kiruddu intensive care unit, and 1 is going to remain on the general ward for critical care. Abasawo bawanjagidde abazadde obutayanguwa kutwala baana mu bisulo nga bakyali bato nnyo, kubanga ne mu njega eno abasinze okufuna obuzibu be bate nnyo ababadde tebasobola kwerwanako. Domito mu babadde yadeka 3. Abaana abadde bali kudekeza waggulu olwokuba nti omukka gwambuka waggulu. Abaana abadde kudekeza waggulu webasinze okukosebwa omukka gwa bagenze mu mawugwe gaabwe, era bagenze okutuuka mu ddwaliro nga basinga bali bubi ddala. Ekyokubiri gy'emyaka. Gy'emyaka kizibu n'okutandika okwerwanako, ne bw'omulabula nti omuliro guzze kibeera kizibu okuba nti so nandikubidde bannayuganda bonna omulanga nti bannange, the main thing is to preventing emiriro gino. Omuliro guzze gukwata ebisulo by'abayizi ku masomero ag'enjawulo. Wabula ekyennaku nti ebiseera ebisinga alipoota za poliisi tezifuluma, ng'oboolyawo za nkukutu. Walugembe Josephat, Henry Mugenyi, NBS Amasengeki.